Akachika kasunsula buwanguzi b'empaka za teachers making a difference. Kakomekerezo kusunsula basomesa kkumi abanywa demba nabo akendo. Mumpaka z'omwaka guno nga mukaga kubano bagenyi walako mu ggwanga la Ireland. Okumala wiki namba ngula basigadde abana. Bakuwangula ebirabo omulina ensimbi enkalu. Omukolo gubadde ku kisibe kya Vision Group mu Kampala nga basomesa basoma mu 7. Okwetoloola eggwanga bebeeta mumpaka zino. Empaka zino ziwagirwa kampuni ya Vision Group n'ebitongole ebirala okuli ekitebe kya Ireland mu Uganda. Kampuni ya Trokea. Sakone Smaba Travel Care John Kakanda kuliro Papara New Vision na simi akachika kasunsula oloku wayo budde wabu kulaba ange nteka tekeno itambula bulonji. The fact that you find time to come and do this voluntary work is highly appreciated. Awala mzi watoto debia nja uli wazo demu mpaka zo mwaka guno na okuso mwazo wa sumisa kubasanga omulino mungalogo wa mazemwe banga. The greatest challenge has been there are stories that are so emotional. As you're reading the story, you feel so emotional and you just feel like this is the story that should lead. Okuso mwazo wa definitely okuwa mwade okuwa COVID. Tingabu tumanyama sumiraga singa katima gali. Abasumisa abasinga bakawa. Abasomesa omusomesa bw'aba talina mwana awulirira ddala nga talina bulamu obulamu buweddewo. Basimye Vision Group olw'enteekateeka eno egenderamu okuzzaamu abasomesa amaanyi. Kubanga abasomesa gye babeera eyo bamanyire ddala nti tewali abasiima. Naye osanga kano kwe kamu ku bintu ebikolebwa okulaga nti wadde tetusobola kubasasula kye bakola, tewali asobola kubasasula kujja Katonda yabatonda. Naye okukola ku muntu nga wuno netuba recognizing oba netubagamba kukuba mabega nti kino kirungi nnyo. Kuna ne Businje omukunganya w'omukogo gw'ebyenjigiriza mu Papara New Vision atangaza ku nteekateeka y'abawangudde n'abawangula omwaka oguwedde. Tugenda okusitula abantu omukaaga tubagatte ku omukaaga ogwaliwo omwaka oguwedde tuweze abantu 12 bagenda kubanga baweerezebwamu Ireland okulinnya ennyonyi all expenses paid buli kimu kigenda kuba kisasuliddwa. Gwe ky'olina okukola kukwata nsawo yo. Ebisigadde byonna kulya kwebaka, kutambula, buli kimu internet byonna bikolebwako New Vision ne ba partners baffe. Ayogedde ne ku nteekateeka y'okwebirabo abatagenda kulinnya nnyonyi. Bw'oba omanyi twakuwandiikako, oli omu ku abayinza okubanga bagenda okuwangula ekirabo. Ebirabo ebirimu ssente, bagenda okuweebwa ssente, bagenda okuweebwa place, bagenda okuweera certificates abamu ku ebyo tugenda gattako. Obviously kuliko ssente, bagenda okutwala ssente. Adrian Balewanika, yakisakidde gule eno ku Bukedde TV.